Tetumumanyi bulungi. Mumunoonyereze. Mumanyi tomumanyi. Wildlife Kingi tomumanyi. Awandika obutabo bw'Oluganda. Awo kati awo mutegedde bulungi. Ndi mutabani we. Kapesa muzzukulu we. Kati Kapesa gwe taata. Oli bw'aba muzzukulu. Kapesa mwana wa kumeka mu baana bo? Mwana wakuna wakutaana nze sibala baana musajja tebaleba baana. Oli mutuufu. Amawulire gano gakusanga waka? Amawulire gansanga waka nganga ngalamye. Naye nakasimu kamu awo ngenda kweyakuganda newabawo baneighbours abankonkona. Taata akaloboozi kamezeko katono. Neighbour ti mutabani wo aweddewo tokyalinawo. Ogafuna kuva ku ba neighbour kuba ab'omunju oba akasimu kava direct eyo? Akasimu katuukira ku kansala bamuyita kansala Kibuuka Plaza Esonde. Omwana yali eyo nga yasomera ne Kapesa St. Lawrence Sonde. Kati napenenga ngaali eyo then bakusinkana eyo mu Asala ne bakolamu gundi yaabwe. Then nagamba ngama amanyi kugulumusa oba mukono nobutadde mukulaba. Owulira ebyo nti mutabani wavudde embulamu bw'ensi. Social media mukadde ako wagihandlinga otya ku bigambo ebyalitennaba ekiro ekyo waaliwo kato switch oba kato switch oyo gwe nalabako amawulire nga amulanza naza hasala gonwea nalaba kaputo kalanga kato switch ozamukalaba gwe nalabirako awo nengamba. Then waliwo n'akawala akalala kali ku Facebook kakwano kakwano Kapesa naye Kapesa zinomo nengamba awedde nebira ku mukulu we ali wale sikamukowana ono ye mukulu w'aba Kapesa. Mukulu waabwe first born. Ye first born waabwe. Katusabe naye atubuuze first born wange si waabwe. Taata temwafunamuko okugaana okukkiriza nti mwakikiririzaawo? Nali satisfied. Ate ebiseera ebisinga abantu abavambulamu naddala nga bali ku mawanga eyo bannyini bantu abo beeraliikirira nnyo engeri gye banatambuza emibiri gy'abagenzi okutuuka muno. Wasooka n'okirowoozaako mukadde ako nti kinaaba kizibu nnyo? Yali agenze mu bulungi. Yayita mu kampani then yali supposed okukola ki yali supposed okumuzza saa kirinamu ekyo nanka. So tewali nabweraliikirivu bwonna? Sayinamu bweraliikirivu bwali manyi kampani ejakola ki ejamuzza. Katubuuzeeko ko ku mukulu waabwe nyabo nga kitalo gwe mukulu wa Kapesa amanya nze nakatudde kire nga kitalo nnyo mukwana. Amawulire gano wagawulira otya? amawulire nzeeyi wange yasooka okumukubira naŋŋamba wamma Kapesa kyobe munsi afudde nemugamba ye nga sinagawulirako ago ani agambye nemugamba kirabika byaki bya social media gansanga kati waliwo n'omuvubuka gwe yasoma naye okusentrals nankubira nanywawekerea emugamba yenze kiki kituufu. Katusaba Mukama Katonda amulamuze ekisa byonna ebyamusobako. Mwenga famire era gwabadde amanyi omugenzi Kapesa oluusi bwe mwakula ebigambo ebyamwogererwa mukadde ako naddala katwogere nnyo ku lunaku nga ziiseewo nga 3 nga intaneti ewuuma. Omwana mulamu, omwana mufu, omwana ne stories endala zonna ze twawulira kyabayisa batya mwenga abaakula ne Kapesa? Kyatuyisa bubi nnyo nga naye obimanyi naye
kasita omusajja eyamuconnectinga ku kampuni weyatugamba nti kapesa yavudde mu bulamu bw'ensi olutwabilinviramu tubadde tukimanyi nti kapesa ki yafa ebya social media nga tetubibiika era babadde batugamba mulamu simanya biki bamukwata simanya bamutwala ku poliisi simanya biki naye nga ffe tumanyi ekituufu nga famire. Ebiseera ebisinga okuzza emibiri gy'abagenzi kibeera expensive nnyo nga famire musobodde mutya okukihandolinga mu mbeera y'ebyensimbi okusobola okulaba nti olwaleero omubiri gwa muganda waffe tugenda gukubaka eriiso ekibizeeyi yasinga okukola okukimanya naye era tekibadde byange. enteekateeka z'okuziika ziyimiridde zitya kwaye naddala mikwano gya kapensa abali wano e Uganda abandyagadde okwerekerako munnaabwe kya taata leka ajja akitubuulire lumu okuziika kapesa bano bajja mumaliriza enkya bafinewa service bagenda mumaliriza enkya kyalo bajja mumaliriza naye waliwo obwegenda okwesibaasibamu kumakya bwe bamumala bamuleeta esonda asuulewo nezige ku Satadde saawa 10 so wakuziikibwa saawa 10 esonde lwe lujja okubeera olw'omukaaga Satadde. Moses Sirinya ly'Abasiraamu. Moses bonna Si musiraamu. nze namutuma Moses naye ye bwagenda mu maaso itantumusa si musiraamu I was baptized bamubaptizing muto wa kapensa yaliwa ku bano ono ye mukulu we then muto waabwe ekyo sibo ono ye muto ono ye mukulu ani adda ku kapensa ku bano ng'omuddako amannya gaffe nga kitalo taata kiki kyotasobola kwerabira ku mukulu wo omuntu w'omukwano if he was a friendly person to anyone, be it a brother, be it a nobody, gwatamanyiye yalina kuzikana mukwano gwasaana tweyanziza nnyo bambi Get your papo. Vale.